Commission for this demonstration that we have had today here in Parliament. The machines look new and efficient. However, my biggest problem is the delay. I've taken over 40 minutes and yet I was, I think, like number 12 on the line. So it has taken me 40 minutes to get to the table. But also, secondly, my biggest fear and what I have seen is that when I put in my thumbprint, it was clear, it said success. But my biggest problem is I was given 3 ballot papers at a go. Now, imagine somebody who is an illiterate. What should this person do being given 3 ballot papers at the same time? I expect the Electoral Commission to streamline this and give 1 ballot paper to 1 person to vote for presidential. Then there should be somebody after that to give me another paper for a direct member of parliament and then the woman MP. Otherwise, handing over 3 ballot papers to somebody who cannot read and write will create confusion. So we still need to ask the Electoral Commission what happens where a person places a ballot paper that was cleared by the machine in a wrong box. Will it be moved to the right box? This is a question that we have to ask afterwards. But of course, I also want to see the fake ballot papers because I have been given a ballot paper and I was given 2, by the way, for the presidential. So what happens in that instance where somebody has been given 2 ballot papers and has actually voted? So these are still questions that we want to ask the Electoral Commission. But otherwise, for me, I think so far, so good with the electronic machine, but we need to clear those contradictions because the people manning these polling stations could be aligned to a particular candidate, and they may give 2 or 3 ballot papers to a voter to go and vote for candidate X. We want to see if those ballot box papers will be rejected. The new voter registration, voting kits, because what I liked about them is that they are not using the internet. So even if you're in Karamoja, you'll be able to vote without being verified by the internet or being clogged down by lack of internet. And the other thing I liked about it is they have backup battery. So whether it loses its battery, somebody will be able to continue charging it. I did not come with my national ID, and I just wanted to see if they can find me without a national ID. Everything came through that machine. I could see myself, my village, my polling station. And also the only confusion I can see is getting 3 ballot papers at the same time. For the people who are illiterate, reading directly elected MP and then woman MP, they may get confused. Because the other one, they gave it to me in hand, so you can tell this is the presidential one. Now the second one for us who are running in constituencies and we are female directly elected MPs, they may throw it in the woman MP thing box. So, but they've explained that they will not allow this to happen because there will be polling agents who will ask you if you can't read. They will ask you which one are you carrying, so they show you the correct box. But that's kind of tedious. You'd rather pick the presidential, move to directly elected MP, and move to the woman MP. But otherwise, its efficiency, its effectiveness is super. And I'm sure we are. Njao tugenda kulaba ekiddako. So buno obuma batuletedde okulonda bannayuganda mwegendereze nti Electoral Commission nga tenategeera mulimu gwayo kizibu nnyo gwe munnansi ogutegeera ne speed gye batwala wali mulabye jesi bamemba ba parliament confusion ebadde wali yokka speed nga namugoma zo mu verifying nga mukuuma olwo lya nchekinza ndabye nzireko ku step eddako bankebere ntekeko ekigalo oba face kati ate ngenda okugenda wali era olupapula eri voters ka voter slip nako balina okuddamu baka scanning olyoko ogenda okulonda kati bw'omala okugenda okulonda batugambye process bw'emala okuggwa balina okudda mu ballot papers zonna baziscanning again naye nga mujjukira okulonda kuggwa ssaawa 10 naye nga bano bennyini bebadde obuuma bebatrainingidde mu nnaku embala obubale nabo tebannabutegeera so njagala okutegeeza eggwanga nti byabakama yaleese biometric machines naye nabo bennyini tebazimanyi singa kibadde kisooka obuuma baali bulese
ne tuddayo tulondenga bwe tubadde kubanga kati tulinze okulaba nababuuziza baguni wabajjange nale mbwe planning bagenda kujja babbewo obugundi obumashini obabubba kyekidako nga bamashini bombi babututte tunasobola okulondesa manyo ekyo tekinnaddikamu so nsaba okutegeeza mwami babakama bw'obuuma obulese niye olaba gwe tonnabutegeera n'abakozi bo naffe ababaka ba parliament tuluddewo okubitegeera nsuubira buno obuuma tebugenda tuyamba mu kalulu kano obubbi bw'akalulu bugenda kubawo kubanga delays zigenda kubawo just assume process yonna nga bw'ogirabye tumala ssaawa 10 naye nga bw'olabye teberezamu okulonda kuwedde waliwo abasigadde ku line kumaze ssaawa 11 olwo balina okudda mu bubokisi buno aka president bagende nga basikaninga kalulu baka verifying badde ku ka MP direct ba verifying kalulu mugenda kamala ssaawa mmeka kati olwo kali ka trick ka NRM bimale kawungezi babobulu awo bayingiddewo so nsaba okutegeeza bannayuganda bino ebintu bigenda kutuyamba nga bwomanyi tekinologiya kaali badde kalungi kuba bo babulese bupya babulese buyina backup kuliko battery 2 era obuuma 2 era batugambye bagenda kubaawo mu buli count egenda kubaawo abantu 3 be batrainize ku buuma obwo kituufu tubulabye nga bupya mundabika naye tumanyi nti obaddala bupya naye mundabika bulabika nga buki naye singa babulese mu budde ne batraining abantu just imagine tubuzaayo just ennaku 27 kati fe bali kubabaka ba parliament banakadde eri wansi omuntu wa bulijjo wange semba bula akategeere ate nne kimwina okulootinga singa luno olugalo lubaako enkyakya kuba osobola okubanga owaata nnyo olima nnyo lubaako enkyakya bweluteekamu ne lugaana agambye leeta face esobola okugaana so ekyamazima electoral commission teri redde bakkirize electoral commission tugitegeeza buno obuuma tetumanyi kye mugenda kwa naye obuuma tebugenda kutuyamba azoovu nawo kuba buli omu tannabutegeera so dakika 4 okutuuka ku mmeeza ku bantu 12 bantu bameka abagenda okulonda oba tuli slow bwe tutyo ekyokubiri kyendabye machine ekola bulungi nnyo kubanga ngenza okulaba obupapula bwonna bye bataddeko ku machine egambye clear ekitegeeza nti bibadde bituufu naye kati ekizibu kyendabye nti nafunye ballot paper 2 eza presidential candidate kati era nenvotinga bonna mbutaddemu so njagala kulaba electoral commission empadde bupapula 2 ono presiding officer bajja kulondamu emu nti eno badde enfuuwo oba ekyokubiri kyendabye omuntu bamuwa mpapula 3 eya president endala ya member of parliament n'ew'omukyala njagala kutegeera omuntu bwaba teyasoma omuwadde bupapula 3 ekya president ekya member wa parliament omukyala ne mubaka direct kati bwe nkwata ya president nenjiteeka mu box ya member of parliament bwe baba bagenda okubala banajjamu eri ya member of parliament bagize eno kubanga machine yagiyisa dda bino byenjagala okutegeera naye biri ballot papers ziri ze bawa abantu 2 ekyo nakyo njagala kitegeera machine eneesobola okulaba nti ono yalonda mirundi 2 kubanga abo kitegedde buzibu obudde buweddeyo okusookera ddala tetutegeera lwaki bakendezza staff alina okubeerawo ng'agaba obukonge ffe nga abadiringa n'abantu baffe ogenda kusanga omukyala teyasomako omuwa obukonge 3 omulundi gumu oba omukadde teyasomako omuwa obukonge 3 omulundi gumu kati obumuwadde abutiikinge naye ogenda kwesanga nga atiikinze akabakyala akatadde mu bwa president atiikinze akabasajja akatadde mu kabakyala aka president akatadde ku muba abasajja batubuulire ki ekinaabeerawo mu mbeera eyo bana amaani ne babusootinga out ne babuzzaayo gye bulina okubeera oba ensonga emu ensonga ey'okubiri bino ffe olwokuba tuli ba stakeholders nga bwe bakyogedde batusomesezza bagezaako tutusomesa what about other Ugandans ebweru obudde weebuli era bagenda basomesa batya bagenda kuŋŋanya bannamawulire mwenna kubanga lwe bagambe mwetaaga okubeera accredited abenjawulo mujje tubasomesa ebigenda okubeera ate abatabadde accredited TV stations ezenjawulo bagenda kumanya batya bagenda kugenda ne mu districts ezenjawulo basomese ba councillors basomese n'amagombolola gonna abantu bagenda kumanya batya ebintu bino bwe bikola machines zino engeri gye zikola nakasimbirayo ddala nze kennyini mbadde mu register ne bankebera okutuuka wali ku machine kubanga bakuverifyinga emirundi ebira kuverifyinga mu kifaananyi ne kijja oluvannyuma lw'endagamuntu aye ne bagamba teekako n'ekigalo ne kijeema era ne basooka banziza ebbali n'enguguba kubanga jjukira bannayuganda bonna essaawa bateebereza nti akakiiko kagenda kubba akalulu
amazima sisobola kukkiriza kuva mu layini nga tonkozeeko process mpanvu nnyo n'akalulu nga kabadde invalid kubanga nkigezesezzaako ngamba kati akalulu kano kakabaire invalid ndabe kiki balina okudda invalid ke kalulu kootiikinze obukyamu nga tonnakateeka mu box n'ogamba ntiikinze bubi n'oddayo emabega kati basookera kuzza bbali yeti landa n'omusaka bamala okukatiikinga ne bakawandiika balina kuwa kalala kati olina kuddamu process buto n'oyitamu buto ne bakuwa kalulu akalala ebyo byonna tebyandibadde bizibu nnyo naye n'obudde obutwalibwawo eddakiika 4 nga bali ku bantu 5 bannaye twetaaga ndowooza okwongera okuimprovinga mu sisitemu eyo abye ebigenda kulaba omulonzi yani oteekako just your thumb oteekako ekinkumu nga toyina na national ID nataddeko ekinkumu nabadde sigize na national ID mashini yona neeraga buli kinkwatako constituency gyenvaamu ne polling station yange nenvaawo envotinga the first station nengenda ku the next kati awo awali directly elected MP ne woman MP awo wajja kwetaagako obukakafu bw'amaanyi kubanga omuntu ayinza okujja n'asanga nga nze kati Margaret Muhanga nyimirira mu direct constituency akalulu kange ayinza okukasula mu woman MP box awo abakoze eki akasse kati awo balina okubeera vigilant balina okubeera vigilant ne balaba mbu akalulu koopiikinzaako kubanga obututte busatu at once aka president kikofiira aba yeeraga tolina kyona kyogambako oteeka wali ku kikofiira kati n'otambula n'otuuka ku the next awo twetaagawo akalulu bakaweereze kali kamu ogende ku direct oveewo ogende ku woman MP nga kali kalulu kalala naye ku butwalo busatu omuntu ayinza okufunanga confusion omuntu atasobola kusoma ayinza okufuna confusion